okusinzira kubera bideko naga webagamba nti akabenje kano kavudde ku mugoba we motoka ekikacha mark X number UAM 1010 X ngene badde bakuluyirwe jinja yolekera kuwirwe Kampala kwe kutomera omutuze ne mutirawo motoka bwe tomedde oli na onunapo kanajibwako bazze balabe nti bakola kibayambe motoka bajijeyo jamu nafuka jamu gwe batomedde ali awafa kale babadde batamiu kubanga babo batamiu abajinga bakisa kisawe bati Emotoka eno esangiddwa ng'erimu amacupa g'omwenge ekiteeberezebwa okuba ng'omugoba waayo abadde yeesaza amagengere ng'oluvannyuma lw'ekikolwa kino ataddewo kakula tondeka nnyuma. Olaba omusaayi gwe tubonaabona nawo. Omugenzi tasangiddwa n'ekimwogerako kyonna era poliisi okuva e Mukono ezze n'ejjawo omulambo n'egutwala mu ggwanika ery'e Mukono okwongera okwekebejjebwa. Nze Mavini Museyeye ku Lwabukedde TV.